It is the final channel B in the Nonga bulijjo tukuwa updates ezenja olo kuvano mugwanga ne mitala wa mayanja olunako olwalero tutandikidde kujeja ichuli jeja ichuli ebintu byeyongedde okumuddugalira olunako olwalero oluvanyuma lw'olugambo okutandika okuyita ayitamu omanyiwe lutyo lutandika olise munonya bamuyise ku CID bamukubidde ku simu jeja ichuli jeja ichuli alina amanyi ne jeja ichuli ababadde okumbye abatugambye omusajja empale zitobye empale zoononese bwatyo ng'ali ku chupa mu ddwaliro ebigambo byayogera oluvannyuma lwa bomu zino okubwatuka jeja ichuli yali mukambwe ennyo jeja ichuli okubeera omusiraamu kirabika kyekyamutabula nga buli gwe bakwata musiraamu wabula ate ebigambo ebira byayongerako byali bisusseeko ku bukyayi kubanga talabangako revulandi oba bishopu oba MP akwata abatujju abatujju bakwatibwa polisi naye si omusajja agenda n'agamba ayagala alabe ku nsigo nga ziri ku siringiwe mbwe nyiriri nga zisasabase ziti ne tugamba fejeja ichuli nga tukwagala nnyo tonalabako faatha tonalabako bishopu tonalabako mwami wa kabaka kuba yagamba ayagala ne wa kabaka eyo naye wabeeyo ekintu n'agamba n'abasuubuzi oba yagamba kizimbe kyawo mu kibuga mu butuufu ebigambo byali bisigo obukyayi bungi kati nno olwaleero amawulire getugedde gafuna nga bagamba CID yamwetaaga anyonnyole ku bigambo manyi poliisi erina akantu ako just come and make a statement kasita okawuliranga obuuzanga nze kasita bagamba no you can just pass by and make a statement omanyirangawo asobola okukitegeera obulungi jeja ichuli ono era kyamutuukako musango gw'aba mako ne Kayz abayita ekibuli just to make a statement gye byaggwera the statement became a statement abamu nga bali kitalya mabega wa mitayimbwa embeera bwetyo neddugala so olunaku olwaleero waawulidde nti jeja ichuli you can pass by CID and just make a statement just record just please ate baba abagonvu abagonvu nga bakuyita to make a statement ekizibu otuuka wogenda okukolera statement ebintu bikyukamu no just wait there awo nno nga balinda ziwere saawa ekkumi the courts abalamuzi bonna bagenze you are remanded until when jeja ichuli ebyo tabirinza olwaleero alwaddewo naye nga Brian White we yali kalabika ke kakodyo jeja ichuli kakoze kulwalawo kyetutamanyi agenda kulwalira bbanga ki kubanga byebigambo obutambi busigaddewo era poliisi ekyanoonyereza anyway jeja ichuli katumusabire ebizibu ebyo abimale naye yonna nga bikyagenda mu maaso okimanyi bulungi nti jeja ichuli abadde brand ambassador wa Home Connect Properties Uganda Limited ngera da final channel bweri kati nno w'obeera ng'oli mu corporate world waliwo ebintu ebimu by'otalina kukola Home Connect Properties Uganda Limited mbajjukiza nti abo be batunda ettaka erisinga okuba eddungi wano mu Uganda ebbeeyi nsaamusaamu ate balina packages nyingi ez'enjawulo aba Home Connect yabo bavuddeyo mu butongole ne bakola ebbaluwa egoba jeja ichuli olaba kamwa kabi kasasiro ganga jeja ichuli agobeddwa ekyo kitegeeza akasente k'oku mwezi buli mwezi nabagamba nyambuka awo nange okusayininga jeja ichuli yaba akavuddeko kampuni nno nemala ne mugamba ndi atogeze kuba bannayo oyogera nnyo ogeze oyise ekigambo Home Connect mukamwa ako ng'oli ku mitimbagano gyo otegeere nti kampuni taba muntu esiba bannaye hey, gawunduzi yafuna ebintu nga bino bayayawukana ne mukyala we genda Nike zivuddeko bani bavuddeko musajja abadde sportsman asinga obugagga afuukiddewo omwavu corporate world bwetyo weeri woolaba omuntu ng'ali signed n'abayimbi ebyo beerwanyarwanyanga nga contract eyiika eyiise nno lwaki lwaddakiika bbiri olw'okwadde tusobola kukakkanya ku busungu bwo nga contract yo bwetyo bweyiika so jeja ichuli contract ya Home Connect Properties aye mugiddwako nga bagamba tebasobola kukolagana na muntu alina bukyayi ku mutima nga jeja ichuli aswaza ekifaananyi kya kampane ate ebigambo ebyo byayogedde wadde yabadde mu saati ya kampane tebivunaanyizibwa ku kampuni wabula bivunaanyizibwa ku ye era bwetyo ne withdrawing a contract ye negamba your contract has been terminated ebintu byeyongedde nno okwonoonekera jeja ichuli contract terminated aba akyali awo omanyi mu kifo kyonna ekirimu okuvuganya ebintu bibeerayo aba akyali awo
ngabamu gama anti jaja ichuli you are the president bloggers association ekujemu obwesige ebyo bichali byambu naye ndi bloggers association of Uganda yeja ichuli jabadde afuse president wayo mbonayo era bikanga ya mujemu obwesige bitambula ku mitimbagano manyiwa bloga kobere bloga munnawe era bo bakube gulire ngabwe libalize katino awe tuli jaja ichuli banaye che kintu kyabadde yakafuna mu myaka 5 mu obayinkaga mu Uganda na ye bigambo bila bika bimufukide bigambo neka tusabe yeja ichuli simu sajja mubino munnaye weunye sajja oyo simu bi wadatu wabayo gere bigambo bi uyizo lowoza ye musajja asingo bubi na ye nga mvutufu simu sajja mubi jeja ichuli na ye kamwakabi batu wayo gira kuwaiki benda au mukampeini tie moto ka tuja kutukone gali tuwa tuliao nge gali ya ingide waiki benda yasajo kilorugero rabaganda kamwakabi kasa siroganga yee Mwaka vya gamba nunye muko ne moto kanye muko. Bwati one muko na katibino vya yo gede vya nsi matu banai. Ni wabana wabawe chintu. Kwebio vya yo gede. Aja kukakasa government ye Uganda mbwe siva. Government ye siva. Government ye kwata wakamba government jirabe duka. Kube wa manyo otia to si ingateka. Teri cha manyi ingateka. Eteka li siva ne yalikola. Bwati wakadamu boza boza ni gresi vingira ya ise teka mbisera vyo bote ya soko kusivwa wolawe teka idia babi itachie vya population ni wabichi nkungana prime minister theni aliona rebo ama mambabazi ya soko liisa ya gendo kola consultants okwesi mbao eteke yogori ya soko kwata yeke njini so kovena amanyi gatia eteka libateka Erobo jagoberere teka obo yagala obato yagala anyway jeje chuli tumaze kanusabire ebintu ebya biite mu bulungi kuba simu sajja mu binyo si nabante simu sajja mu binyo simu sajja mu bi kasito yogera naye ekizibu kyokka kyalina waliwo nange we ngambo bajeje avako nendyamu ebigambo jeje byakasuka olumungena ne ngamba arabika avako naye amala naddako anyway katwe yongereyo Waluwe motoka hiyo jolaba, UAQ609G. Sebe ye motoka ajivuga mubi. Siye nanyini yo. Ajivuga, oyo gomula wanyumye kusteering, mubi. Na ye chizivu tuwajira masiki. Tuwajira masiki, motoka hiyo ya bidwa. Omukulu na yambara na gamba, jagovira na mateka ga senyigo mukambwe. Bwati yote yala bidwa fesi. Katuwa nuogambi da senga ibadde bisera bidi. Gate kututuwa mbala bukokorobu no kumimua. Sajja yagobere da mateka ga COVID kumbe abba motoka kamera ziita kona zimwenyera ati mu masiki naga babana ati government yalete teka anti social distance put on your masks properly kwe gama ne kamera nazo za mwe unyiza ne zigamba yee musajjo wempisa agobere da mateka kumbe tayamba de rasenyiga mukambwe ayamba de to disguise bwatyo ngabba motoka yo police ejinonya wobogirabyeko Oli wadembe okuyita polisi bagamba yamba polisi na ye kuyambe. Anyway, ngatwe yongerayo. Alicia the boss chick ne Kayz yali wange nyo Kayz NBS Kayz NBS chitalia. Sajyo yo mwagala nyo na yetakiriza anti mwagala nyo yaroza muweterako. Kali nakatambi katambude nga Kayz empale zipu kateva nduke. Lwa mwana muwala engeri Alicia the boss chick we ayambala bwatyo Kayz nale gazipu nga mubutufu teeta nga mukama na ayamba yeke nyini baga mba Kayz ali Kayz na ayamba yeta Alicia boss chick na ayamba hii zipu wado gamo tia bukati musemo Kayz ya wada atambula garude alinga sana yaka kayimba banyo waka imba Waka imba kada. Tambula angalude. Tetulina mukandu nakamu. Kaisaraka ya manda gera lugero. Tigoma nye fumita. Tambula angalude. Alicia the boss chiki. Mule kira wakwa mbale ngoye ezi chankara nye abadu. Chofola ba shesu eza mwebazi jawo. Nemukula kati wolo koso mtumbi. Shesu vela kwa abadu emisana.
Tebeleza kati yosho ya liyachilo. Tebeleza sawa bili nga kana kali mudiru. Kana bumusajia yereze wati ya linga nyoderoko bumu. Akoza kata imba. Kezoli nobu ta imba voteka mumpari. Kumanga mbutufu ako kata imba kenyini. Katrending ako social media uli omaga anda mkozi wa TV. Nga lingomu kubiwobu ta imba. Anyway. Kayz, ewe tujabimala na yenga katambi kefu da katambi. Nga tuwe yongera kuju kizanta mawele kanu kakutusi wako Home Connect Properties Uganda Limited, bakafuru wechitu kakuchiaru yo estate. Bakukolera apu, jote kamu mutesi voti kamera yesimu, nekuwa details zizo. Na poloti za wezo naza achapa, atano kuchikumi Kampala Metropolitan Area, tuka yoku Home Connect Properties, obengo sobolo kula akulana AH Filika. Katuwe yongereyo, Pallaso, waliwo challenge, Pallaso je yakopye okuva ku Davido. Nga yagala bamusondere ku sente. Davido bamusondede sente, najaye motoka ye, yajaye motoka ki? Motoka ya Davido. Si jitegede gwajimanyi, juandike wawo, njera bidde mubaya abadde Lamborghini, oba Rolls Royce. E motoka wezi tyeze bei. Aba Nigeria, bafani be munsi yonna bamusondera n'asasula omusolo. Pallaso n'agamba wai, nange Range Rover yange. You are a jitwala. Waji siteka yo challenge. Wana Uganda bewa wapakiro muziki gwange. Bansondere. Bwebu zibide. Mbunga Pallaso alina obukadde buna. Alina obukadde buna. Yeta agobukadde chikumi. Okusasula omusolo gwa URA. Mumuyambo musajja. Obi. Range Rover yonange najirabako. Najirabaki wakao. Ningamba. Mkanda wange ngafunye ichuma. Nadamu okuli rangate ichuma bachisise. So. Bana Uganda mfoti yoku jerega. Mwagala nyo abayimbi. Baberenga aba Nigeria. Aba kole music ingo aba Nigeria. Kane sente musonde. Watyo Pallaso asobolo kubanga. Asobolo kufuna. Motoka ye. Yeta govu kade chikumi. Kwa fani valina. Atina ange nga isi za kufaino chano. Musobolo muku atira kwa musajja. Kunambe yojola vau. Na veranga asobolo kumalayo kade chikumi. Asasulo musologwe kuyuara. It is the final channel B in the know. Sija suka wano unako uwarero wabula nyongera bongezi kujukiza ntindo. Amawe ganogo na kakutusi wako Home Connect Properties Uganda Limited. Bakafulu wechitu kakuriyo estate business. Real estate yenkula akulana AH Filika. Wefu ni de poloti atano kuchikumi ingerike chapa. Waliwone center and. Wosima poloti ingo lina account mu bank. Bank kutopi ingida kone mala yobu woto notani koko isa poloti yonka bosa sura mu bank. Yoyo na unkola eriku Home Connect Properties Uganda Limited. Tujia kulemwa kufuna taka wano mu Uganda nga Home Connect weri. Kwawe na ya galo kuprocess ingire chapacho, design ya mayumba, kukuzi imbira. Kwa taganeba nafe aba Home Connect Properties Uganda Limited. I sign out. The final channel, be in the know, I'm Zanero and I'm out.